Kale, nabagamba nti omulenzi Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Obukulu oyo ali so blessed. Ensi emwagadde n'ekatagga. Onakula gula ekiro nabadde ndiyawo nga nnengera ekifaananyi kya Bobi Wine nga kirabikidde ku billboard ya America emanyikiddwa nga The Times Square Billboard. Nabanyumizaako ku byafo bya billboard eno n'ebibabuulira nti billboard eno tegendako bantu ba bulijjo. Era mu Uganda Bobi Wine ngwaku kubagenze ku billboard eyo. Ogigendako eitha ng'olina ky'okoledde ensi nga ne kiri international. Kenzo yasoo genda ku billboard eyo last year ng'aliko ne Monique Seka nga balina akayimba bakabaita Miswa. Waliwo akayimba ke bali bazzeemu. Era tekaba kuba akayimba ako osanga ne Kenzo teyandirabikiddeko. Okulabikira ku billboard eyo basasula 15,000 eza dola just okubeerako okumala akaseera ko bogenzeeko oba kitegeera. Kati billboard eyo still abantu abagyegomba obwegombi square eyo okugibeerako bayitirivu nnyo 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 ng'oli ali awo ne sente zazirina buli kimu akiina ekimuteeka ku square eyo naye nga tannakolayo kyanjawulo kimusaayo kuba Kenzo sente ayinza okuba yali azirina ng'asogendayo naye yalina osooka akole ekintu ekyenjawulo nga international artist w'eggwanga lino bamuteekeyo. Bobi Wine ebbanga lyamaze mu ggwanga muno sente $15,000 asobola okuba nazo zaateeka ku billboard eno n'agendako. Naye era Bobi Wine agenzeko mwaka 2021 waberedde nti ye musajja asinga okuba popular mu Uganda. Ye musajja asinga okuba ow'amaanyi. Ye musajja asinga okuba ow'akabi. Ye musajja asinga okuba na buli kimu ne following mu Uganda. Ye musajja asinga okukkiririzibwamu. Ye musajja omu kwasinza okuteeka revolution n'akazito ku government mu byakoze. So ye mukulu we Bobi Wine abadde nga ebbanga lyonna ng'asobola okugenda na featuring ku square eno. Naye square asobodde okugifeaturingako olunaku lw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 19 olukeseza olwaleero n'asobola okubanga alabikirako. Eddy Kenzo yagirabirekerako ng'ennaku z'omwezi 25 September. Eddy Kenzo ng'atukakasiza nti he is the only Ugandan international artist asobola okukompitinga ku African level ne ku level y'ensi yonna ne bannayuganda n'abantu ab'enjawulo. Ye munnayuganda yekka asobola okugenda n'ayimbira ku stage za BET teri y'omulala. Kati Bobi Wine yazze n'abagamba he is the biggest product from Uganda. Omuvubuka asinga okuba popular. So Bobi Wine buli kalungi komanyi akatutte ku myaka gye 43 38 sikyagamba ku myaka gye 38 kati okubanga leading opposition leader asinga okuba ow'amaanyi currently ku myaka 39 ayina abakankaga 200 abamukkiriza mu parliament. Ku myaka 39 ayina abakansala za 40 plus mu Kampala. Ku myaka 39 ezaji kutati buli ekyogerwako mu Uganda wano nga tekiri mu Bobi Wine tekigenda mu maaso aditamininga embeera g'emaanyi Bobi Wine g'alina obwekitegeera. Kati n'abasajja ne mugamba why okikozere ne bamuteeka ku billboard square eyo gy'olaba obwekitegeera. So bino biraga nti this guy mu butuufu w'amaanyi kubanga ebyo bifo temala gagenda buli muntu muganda wange si byakusaaga obwekitegeera si byakuzanyiramu. Kati so Bobi Wine yafuuse munnayuganda owookubiri okusobola okubanga alabikira ku billboard Times Square eyo ey'Abamerika era ng'okuteekayo kiba kiraga nti okoze kuwoyinza okubanga olina sente zono mu Uganda abantu balina obuwumbi bwa sente. Naye codification ezibateeka ku billboard square eyo tezikola ki teziriyo mu America ebintu byakola legacy. Bobi Wine has created a legacy and is going to leave a legacy. Okitegedde government esula etunula lwa musajja Bobi Wine tewali mulala. So he has done it and he has done it all. Nze wasomandwa.